Richard Ssebamala nga ye mubaka omulonde owa Bukoto Central yeegasse ku balala abavuganya ku kifo ky'obwa sipiika wa palamenti y'e11. Ono nga ye yawangula omumyuka wa pulezidenti Kiwanuka Ssekandi alangiridde nga bw'agenda okwesimbawo ku kifo kino mu lukungaana lwa nnamawulire olubadde ku kitebe kya DP mu Kampala. Kiddiridde pulezidenti wa DP Norbert Mao okumuyita ategeeze eggwanga mu butongole ekigendererwa kye eky'okuvuganya ku bwa sipiika. Tuwulira abalala balangirira mu palamenti, fe owaffe tumuyise ajje ewaka alangirire mu butongole ti nange neesowoddeyo. Ssebamala agamba n'obumalirivu bwe balina ng'ekibiina ekifo kino baakukitwala. Nagamba nga abantu bwe twali tuvuganya mukulu Ssekandi nti tujja muwangula era tujja kulangirirwa. Abantu tebalowooza nti tusaaga, nakaakati balowooza tusaaga mwattu, naye tetusaaga. Obwa sipiika wa paalamenti tubwagala era tubwagala mu bwangu. Ono agamba ab'oludda oluvuganya balwanira nnyo ekifo ky'oku ntikko ebirala ne babyerabira ate nga nabyo bikulu. Buli lwe tulwana entalo ffe nga aba opposition tulwana nnyo okufuna obwa pulezidenti, naye ne twerabira nti nno n'obwa sipiika nawo kikulu nnyo, kikulu nnyo okutwala eggwanga lino mu maaso. Norbert Mao yanyumirizza mu ky'ababaka abalonde mu kibiina ky'akulembera okuba nti tewali atwaliddwa mu kkooti lwa kujingirira mpapula za buyigirize ky'agamba nti kibiina kya bagunjufu. While you see people are suffering because of fake academic papers in other parties, you will not hear that in DP. Kati olwokaano lwa sipiika wa palamenti luwezeemu abantu bana okuli Rebecca Kadaga aliko kati, Jacob Olanya nga y'amyuka sipiika wa palamenti mu kiseera kino, Ibrahim Ssemuju Nganda omubaka w'e Kira ne Richard Ssebamala nga ye mubaka omulonde owa Bukoto Central. Ebyo nga biri bityo, Norbert Mao asabye gavumenti olunaku abadde pulezidenti wa Tanzania John Pombe Magufuli lw'anaaziikibwa lulangirirwe nga olunaku olw'okukungubaga wano mu Uganda olw'ebyo eggwanga lya Tanzania bye lyakolera Uganda. Gavumenti yandibadde eteekawo olunaku waakiri olunaku lwe baziika Pulezidenti Magufuli lubeere lunaku lwa kukungubaga mu Uganda. Ndaba bendera za Uganda zikyewuuba waggulu, ku lunaku olwo zandibadde zikkako wansi. Sandra Nakiwala, NTV, akawungeezi.